Umbiri kwa Kim Mutiyabe ya fira mugwanga ya bubiriji guhatu si Dr. Sawe Entebbe ku saa 10 ezekiro. Abooluganda nga bakulembeddwamu Hajji Hassan Katamba oluvannyuma lw'okukwasibwa omubiri gw'omuganda waabwe bategeeza nti abantu abatanategeerekeka basindika Mutiyabe okuva ku kalina n'agwa wansi n'afiirawo. Yakulibwako obulyazaamaanya yattibwa mu Belgium. Naye tusuubira nti ensonga ziri mu mateeka era amateeka gajja kubeera nga gakwasaganya ensonga eyo. Saba gavumenti okusinga eddala ya Belgium okulaba nga etuwa obwenkanya mu nfa ya muganda waffe kubanga okusinziira nga bibiri feeno naffe tutegeera naye enfa tetegeerekeka. Twagala obwenkanya abadde ne famire abadde n'abantu balabirira. Oluvannyuma gutwaliddwa Mende okumukungubagira. Mutiyabe nti yatemula mwezi guwedde nga wano abantu ab'enjawulo bamwogeddeko birungi byereere era ne basaba wabeewo obwenkanya. Yamenyekamenyeka mu mbiriizi baamukuba nnyo ne tusaba wakitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala amusonyiwe era amusasi ebyamusoba. Bannaddiini basabye abantu ba bulijjo okwekubanga mu kifuba n'okusonyiwagana. Omugenzi alisaba mulekwa basatu ne bannamwandu basatu. Okusalira omubiri gw'omugenzi kulembeddwamu omukulu w'ettwale Mende Sheikh Nuh Badru n'abalala. Sheikh Badru abuulidde abasiraamu okwekwasanga Allah mu buli mbeera. Banne kati abantu bafa mu nfa ebi eriyaawo bweti nsereka omutumba yeebase mulamu n'akira ku makyanga akoze eki. Yabadde akubye planet yenkya ngenda kukola kino kyebakugambye nti nno fakitani muli yawu maladhi kuntafi olunaku luno olwolimu olwaleero lwa bbeeyi nnyo lw'oba osaaliramu lw'oba okaliramu tauba kubanga tumanyi byankya bijja kubeerawo. Ronald Kasa yakusakidde Green Club Kedi TV.